Omukulu gwe kutegezako Micheal Kinene ono gwengedde okubatenga kutegezako embozi ye ngabwe sibwedde okubatenga etambula akadde kana wangalire yo mu UK tugambe nti London kale byonna ali Bulaaya ali Bungereza mu byonna kale yasobola okubatenga asituka nasobola okubatenga agenda kebwerewe gwange yo kubatenga anoonya ekikumi ngabwe omanye ekyawa nekya Uganda kya mpolampola yasobola okubatenga ayolekera era yasitula ne mukyala we gwe bayita Doreen Mutibwa ne basobola okubatenga akadde kano gye bawangalira gye sibwedde okubatenga nfuna okubatenga mubuza kembera nga bwesobodde okuba atenga etambula. Micheal Kinene ono okubatenga omumanya kukatini nnyo asobodde okubatenga aludde mu ndongo eno era nga musajja oba ogamba nti gubayita complete artist y'omu ku basajja basobodde okubatenga beera mu kintu ky'endongo. Muwandiisi wa nnyimba, mukubi wabivuga, muyimbi era nga byonna asobola okubatenga abikola oba omutadde mu studio avaamu ng'ennyimba asobodde okubatenga azifulumye zonna z'oyagala era aziwandiika. Teyeetaaga mbu writer byonna bikola omukulu ono gwe kutegeezaako gwe bayita Micheal Kinene era nga azaalibwa kitaawe bali bamuyita Joseph Kiwana ne maama we bamuyita Rema kulabako omukyalo gwe bayita Mama Kine. Balabako oluyimba lwe bayita olw'amatiya oluyimba lwe bayita omukyalo gwe bayita Manjeri oba mulujjukira oluyimba olwo biseera bya dda. Kati omukulu azaalibwa omukulu gwe bayita Joseph Kiwana. Joseph Kiwana bamujjukira obulungi. Embozi ya tata w'omukulu Micheal Kinene eno embozi ya kitaawe engeri gye yafaamu teyali nnyangu wadde n'akamu. Ojja kuleetako embozi y'abayimbi abazze nga battibwa mu mbeera etali nnungi wadde n'akamu. Ndowooza next week tuyinza okubatenga tukwatagana tusobole okubatenga mbayisamu mu mbeera eyo abayimbi abedde eyo basobola okubatenga bayisibwamu. Kati ninyo tata wa Micheal Kinene ono gwe bayita Joseph Kiwana omusajja oyo azaalibwa Micheal Kinene ategeezezza nti yazaalibwa Saidi Zaawo Kairikiti. Ne mu mboozi eno embozi nasobola okubatenga manyako embeera ya tata wa Micheal Kinene yasobola okubatenga afiiramu teyali nnyangu wadde n'akamu. Yafiira Saidi Zaawo ensangi embeera we yasobola okubatenga bijja tebyali byangu wadde n'akamu olw'embeera nti waliwo oba ssentebe w'oku kyalo yasobola okubatenga akola omupango ne bagamba nti tata wa Micheal Kinene yakikoze ate nga musajja watu si yali akikoze awo nno ekyalo nesobola okubatenga kyamugwako mu mbeera etali nnyangu wadde n'akamu ebiseera ebyo byali bya dda. Abajukira bulungi nja kubatenga mbaletera emboozi ya tata wa Micheal Kinene nenga tebyali birungi wadde n'akamu. Kati akadde kano gwengedde okubatenga kutegeezaako ye mukulu oyo gwe bayita Micheal Kinene studio ez'enjawulo zasobodde okubatenga kulemu yategeezaako waliwo studio omukulu gwe bayita Kasiwukira ezo ezimu ku studio ezasobola okubatenga mu Uganda doza Kasiwukira ajja 2092 waliwo studio ez'enjawulo nga waliwo studio y'omukulu gwe bayita Hassan Kasule gye bayita HK yabeeranga Najja Nankumbi obudde obwo nenga yasooka ku Ben Kiwanuka. Baina studio bayita United Sound Studio yali ku Ben Kiwanuka awo okujiyita United Sound Studio baali bagigatta n'omukulu gwe bayita Hassan Kasule kati bafuna obutakkaanya n'omukulu gwe bayita Timothy Kizito. Timothy Kizito yali producer wa studio eyo ng'ate Mr. Semakula yali sound technician awo nno bawukana. HK nakola iye n'omukulu ono asobola okubatenga akola iye kati HK yasobola okubatenga akwata ku mukulu ono gwe bayita Micheal Kinene gwe kutegeezaako ate nga Kasiwukira studio ya Kasiwukira Micheal Kinene yasobola okubatenga akola nga producer. Okitegedde studio ya Kasiwukira kyeyinza okubatenga njukira ku album ya mukulu Pojo Bukafe gye bayita Dipo Nazigala. Dipo Nazigala nga Pojo Bukafero abanaire bwalizi bamuwadde miliyoni nkaaga aleme kufulumya lutambi olwo asanga mu Kasiwukira namutegeeza namugamba oluyimba malumpe nze nkuwe miliyoni ana awono kafeyo nasituka ne miliyoni nga kikumi byebimu ku ebyo tugenda ku Micheal Kinene okubaate nga atubuulira obulamu bwe akadde kano endongo eno agitandika atya byali bitya embeera nga yasobola okuba atenga etandika ategeezezza nti mwana we Masaka sooka owulire Micheal Kinene nga tunyumiza ku mbozi ye nambalamusizzaako banabuddwa n'Amasaka mwenna mbalamusizzaako n'ebitundu ebirala mwenna abatuwuliriza Amanya n'eddoboozi nze Kinene Micheal of Uganda okuva e Masaka nzaalibwa omugenzi Joseph Kiwana n'omukyala Rehema kulabako Joseph Kiwana munnamasaka yali munnamasaka Rehema kulabako ye bamuzaala na mulonge mu Kyaddondo so nasomerako ku kyalusowe yawo primary school CU ne nsomerako e Kaddugala
nensomerako ne kustera malisi amasomero gomanji muganda wange nensomerako nago mu kibuga na kivugo settlement nasomera masomero manji namlonge primary school nasomerako ebulunda masomero manji sobola gamenya olw'ensonga nti fees zaali zitutawaanya nasomeranga masomero manji agamu nga bampita lwa basale kugenda kusamba mpira na kuyimba. Raya bas, tuline Micheal Kinene gwe kutegeeza akakadde kana wangalireyo. Eyo mulandani akadde kano ategeeza nti ebintu by'endongo eno okubitandika abitandika atya soko ulire mbozi. Nzene Byewunyisa nagenda okutandika okusoma ate nga ntandise nasooka kuyimba. Natandika okuyimba ku myaka nga etaano. Olw'ensonga mama wange yali muyimbi, taata wange nga muyimbi. Kati okuyimba natandika okuyimba nga sinatandika na kusoma nasale. Nga ndi muto ddala before ndoza yinza oba nalinga nga mwana kuno bwana obukeera okwogera n'enjiga okuyimba ne bantuzanga ku stage nga nnyimba ne maama mu super singers munnaye kati nze saamala kusoma okuyimba nasooka kuyimba okusoma. Aya basi ndowooza omulira Micheal Kinene nga bwategeezezza nti okuyingira endongo bazadde be baali bayimbira mu kibiina kye bayita super singers abakitegeera obulungi ekibiina ekyo kyasobola okuba nga kyamuyamba nnyo ng'akyali mwana muto okutandika ku myaka 4 n'atandika okuba ate ng'ayimba oyinza obutakikkiriza naye nga kituufu wuno akyatunyumiza emboozi mu super singers bazadde bo baali bakola batya akutegeezezza ava side ze kayirikiti awo mu kibuga Masaka. Super singers bayimbanga babiri era baali bamanyi maama wange ne taata wange bayimbanga babiri era basanyusa nnyo ku stage olw'eggundi yaabwe engeri gye baali benkanamu nga bonna bampi so nga banyumira nnyo abantu nga bayimba. Yeah, bayimbanga mu super singers paka lwe baayawukana omuna ekupayira paka ne taata yafaawo omuziki gwego kati maama yaye akyalimu ebyo byakuzannya katemba we. Aya basi ndowooza omumanyi maama w'omukulu gwe bayita Micheal Kinene gwe bayita Mama Kine abajjukira super singers omukyala gwe bayitanga Manjiri noonya ku luyimba olwo lukadde kadde ojja kuba ate ng'omumanya gwe nkutegeezaako omukyalo oyo abaddeko mu mboozi nnyingi nnyo firimu ez'enjawulo ebinnayuganda binnyo byasobodde okuba ate ng'azannya featuringze firimu z'abannayuganda ezisinga ne vidiyo z'abayimbi ab'enjawulo oyinza okuba ate ng'ozinoonyako n'oziraba gwe nkutegeezaako omukulu ono gwe bayita Micheal Kinene ng'atubuulira emboozi ye ey'obulamu esobodde kuba ate ng'etambula etya wuno ng'atunyumiza yejjita agitandika ku mwaka ki mukulu gwe bayita Micheal Kinene ng'atubuulira ku mbeera ye nga bw'esobodde okuba ate ng'etambula wanono Micheal Kinene ng'atubuulira obulamu bwe mu nnyendo abutambuza atya yasobola kuba ate ng'atandika atya awo mu nnyendo ogambye nti ku myaka 7 Micheal Kinene wuno atugamba muziki wange yenna namutandika aliko manso ku myaka 7 by the way ankuddireko kemabega natandika okuba jitanga nene myaka 7 nati okuyimba natandika ndi wakati w'etaanawo n'omukaaga kati okuba jita okubeera nga nkuba nga nnyimba jita natandika nene myaka 7 era nakubanga nnyo jita ku street za mu nnyendo omu Masaka Kampala natambulanga nyaka nakatambulanga nejjita n'obufaananyi bwange mbuyina obwedda bunzijukiza bwe bankubira awo mu nnyendo mu kitaka so kati nze natandika olwedde music wange sebo ng'ali komanso nalinga nyingiza nga nnyingiriza ddala nga nsobola okukeera ku makya nenkwata gita yange oba nenva ku ssomero naddala mu holidays nenkwata gita yange nentambula ku street okwo nga ngenda nkuba bwe bampita jangu otuyimbiremu jangu otuyimbiremu. Aya basi Micheal Kinene wuno ng'atunyumiza olugendo lwa music gy'esobola okuba ate ng'atandikira y'omu ku basajja basobola okuba ate nga baproducer abayigira mu basajja nga bakasiiwuukira abasobola okuba ate nga babayambako nnyo yasobola okuba ate ng'afuna chance n'amiyitika ng'abasajja nga Basudde, Kasozi, Kafeero bonna era yasobola okuba ate ng'abamu yabakulirako n'ennyimba wuno aŋŋamba nti yakolako mu luyimba lwe bayita Dunia Weeraba olw'omukulu gwe bayita Livingstone Kasozi y'omu ku basobola okuba ate nga bateekamu ebivuga wulira. We nalinga nkuba gita yange ku street y'abantu banneegombanga kati abantu abamu ku baalina ebibiina eby'amaanyi banneegombanga bakabula dda mwami Basudde oyo yantuukirirako n'agamba ne taata akaana kano kampe kabeere wano nga kankubira gita kajje kakubire wano naye bwe baayawukana ne Kasozi Kasozi yansanga namusanga wa HK nga azoba HK yali munywanyi we n'andaba n'aŋŋamba gwe kaana gwe jangu ŋŋenda kutwala taata we yaani ne mubuulira amannya ga taata aŋŋamba oyo mukwano gwange jangu
nkutwale kati nja mubulira nga mmaze okufuula kye njagala. N'antwala Livingstone kasozi ne ntandika okukuba gita ewa kasozi n'okuyimba. Eyo ne nnyimbirayo sebo n'oluyimba naliko superstar mu 96 awo. Kawo ndi mu P4 naye nga ndi superstar sebo. Ne nkuba oluyimba lwe baayitanga emirambo gyegaludde. Kati nze yonna wonna ebintu ebyo kati bwe nalaba abasajja bali abarecordinga bwe twali tulikoodinga ezo ennyimba abasajja bali abarecordinga bankwasanya amabbabbanyo ngamba oli abeera atya nga yatukomandinga ffenna omuma muyina mukuba oluyimba yamala okubalaga n'awuninga n'agamba ta mugende ne ŋŋana nawe nina okuyiga ebintu bino ebya studio naye omukisa omulungi kati nagwa ku mwami baamuyitanga Steve Jean oyo ne Timu Kizito. Omwami o Timu Kizito kati ali mu America naye. Naye gaayo oyo yali mulungi nnyo bwe yandaba. Yangamba egwe yanga jangu otandika okubeera ku studio n'antwala kasiwukira ne mbeera nga kasiwukira awo studio nga mbeerawo bubeezi nga ndaba bwe bakola bwakola nampitanga bw'aba agenda okurecordinga somewhere nga ntwala nga ntambula naye simuva ku gundi kati ebya studio bwente bwe nabitandika nabitandika n'omusajja nga mukugu omusajja eyakolangaeza ennyimba z'abassebatta bassebatta b'ebiseera ebyo baamuyitanga Timu Kizito nga yabamikisingira ennyimba zaabwe era yasettinga studio eyo kuba by then ye studio yaliwo yokka eya kompyuta kasiwukira nga ye kompyuta ye studio yokka erina kompyuta era nga yeyina sawundi ng'erikoodingibwamu banene bapawo kafeero mba basudde nga mu balikoodingira baani so kati awo we natandikira. Aya basi omukulu oyo ng'embeera esobodde okubaate ng'etambula bwatyo nga bowulidde bwakutegeezeza studio ezaliwo ebiseera ebyo toyinza kwerabayo studio waliwo gye bayitanga X zone omukulu bamuyita Kabiito wagye bayitanga AK studio waliwo eyo omukulu Kase waliwo neyo akasajja Sands yabeerangawo mu Kiyembe omukono Micheal Kinene atunyumiza ku lugendo lwa music nga esobodde okubaate nga tulubadde lwangu atunyumiza kupiga twende jemba dentiro kubatenga kutegeza kuba jibaita one track recording yali mukugunyira yasobola kubatenga kuguka mukuba lithi mujita ku miaka 9 nga akubira wakasi ukira ulira nkole yo mkanda wange yaberanga ya abantu bagira bange ekifala naye yabanga ya kikugu nga mwina okubanga kye mukola mukimanyi bwe bakuleeta nti oze kubira muntu jita mu studio balonda mukugu naye kati ku myaka gyange egyo 9 naberanga munze nga nze nange bandeeta ng'omukuba okukubira abantu ennyimba mu studio era twakubanga ng'omusajja abalagira omu bw'akola mu ensobi kitegeeza kuddamu oba muyimbi yakozeemu ensobi muba muyina okuddamu oba wagita gw'okozeemu ensobi muba muyina okuddamu naye challenge zaabeerangamu kati sometimes wabeeranga awo ogira bw'oti n'ojja okoona ku waya gy'otalina koonako ne muddamu naye nga banno baba baagala kulya buli bakutunuulira ne baga musajja atukoze ekyono ubazaayo ng'oluyimba lubadde luwedde okimanyi yabanga bya tabu nnyo naye nga wayinanga okubeera omukugu era nga bwe bakuyita jangu okuba rhythm gita eno balondayo omukugu ate akuba egita eyakawoowo mwezi ennyimba n'ennyimba ezimu ze nakubako eza Livingstone kasozi ku tepu ya Dunia weeraba okwo nakubako oluyimba olwa Dunia weeraba n'omugenzi nkaaku bwe twali mu studio yo rhythm gita eyo gy'owulira eyo nga nagiyiga nali nagikwata ne ngikuguka anjikuba. Aya basi Micheal Kinene yatubuulira olugendo lwa music nga olusobodde okuba ate nga lutambula sooka owulira emboozi gwe nkasiwukira we nasooka okukolera era netukolera ne nkolerawo twakolerangawo ennyimba mpitirivu. By then nali mu Diamond Production yakatolobwamu nga nze music director wa Diamond Production so kati twabeeranga tujjawo recordinga music waffe kati nange ne nfunawo omulimu nga wetukola nga wenkola wawo nga ndi producer nze natandika okubeera producer ku myaka 14 kati studio yakasiwukira nagikolangamu naye nga siri ku payroll nga muyimbi bw'asasula bamukolere
yasasulanga emitwalo 8 a week okukola album ye yonna mweze naku mukaga nga ze bakuwa nga album kasiukira si ajibuze sasule emitwalo 8 so katinga kwezo nga bwasasula 8 katinga nawo akusasula ezizo zogenda okukolera nga nawo janga mukola era twakola ennyimba eziwera awo wena kati awo nze album yange gye nasooka okukola by the way oluyimba lwe nasooka okukola omukwano gw'ewala olwa Geoffrey Lutaya ye project gye nasooka otuulamu ne nkola nze kanga siyambiddwako ne nkola ne oluyimba lwe eyo album eyo kuliko n'oluyimba lwa za Ronald Mayinja baagikola babiri ne Ronald Mayinja eyo album eyo nagituulamu ne nkola ennyimba za Lutaya zonna eziriko nze nazikola olumuntu anempita omugenzi siimu era yali muto munnanga awo nga tuli mu age bracket yemu naye najja netulukola olwo yali yali mu igozi nga nze ndi mu Diamond Production nga zambiranyi aya base ndowooza owulira obulamu bw'endongo omukulu ono bwasobodde okubaate ng'akuliramu bazadde be bonna bali mu ndongo gye bayita super singers maama we ye waali taata we nga bwenkutegeezezzaako Joseph Kiwana njagala okubaate nga njadde kuleetera emboozi ye nga weesobola okubaate ng'etambula tebyali byangu naye ayaya omukulu Kinene Micheal wuno ng'atubuulira olutalo lwaba Diamond Production ne Eagles Production waliwo obusungu waliwo embiranye ey'amaanyi omukulu Katolu Bwama n'aba Eagles Production olw'embeera nti aba Eagles abasinga baali bavudde mu Diamond Production awo ne waliwo embiranye ey'amaanyi wabula ye yasobola okubaate nga yeewaggula n'akola omukulu gwe bayita Misa Ssemakula ennyimba ezaasookera ddala obadde okimanyi oba mba ndi lumwe waka wange abaŋŋamba Diamond Production ni Diamond ne Eagles Production wali wawa akabiranya akaliwo katomo yanyiga abana bebe yatigira baamudduka ka agamba abayimbi be baamudduka ko bamisa akibiki ebyo kati nga fa abaddawo bafuba okubeera nti kuganga waliwo obusungu bwabwe ngabbo era lumumba ndi ewakanze nali nkyasula na koofiisi kuba kato yantwala nga ninga mutabani wa kato kati mbandi ewaka nebase nebangamba waliwo akuyita mu mmotoka enda okulaba kuvaayo nga waliwo 10 nabangamba mulimu akuyita enda okulaba nga Misa Ssemakula azaali mu 10 eri tinted angamba gwe muganda wange kyenkoze kyabuzira okujja wano ku ofiisi yammwe kuba bamanyi tubaloga bagamba tubaloga biki ebyo ko nze naye teri naye nzize njagala tugende njagala gw'osobola okunkubira oluyimba lwange lukole ki luveeyo nga bwe njagala jangu tugende Ssemakula ngamba yambala tugende kati nga nyambala nga tugenda ku studio bagitanga VR kati VR nga Steve Jean gye yadda ne Andrew Kabedere nga gye bakolera so kati awo tugenda tukola tukwegomba bangi eyo album ya tukwegomba bangi nze nakubamu gitazi zombi eyo album aya basi wuno Micheal Kinene gw'obadde tomanyi omu ku basajja abamanyi mu ndongo ye Uganda abasinga badde tebamanyi nnyo ne badde basobodde okubaate ng'ebintu abitambuza mpola mpola wuno atubuulira ku alubamu y'omukulu gwe bayita Misa Ssemakula gye bayita Kulika Baby Misa Ssemakula bamugoba mu studio gye bayitanga VR omukulu gwe bayita Steve Jean obudde obwo eyali agiddukanya olw'embeera nti abakola obulango baali bazze nga gw'omuyimbi oba toyinawo waaka wanono Misa Ssemakula oyafuna obusunguyira kwe kubaate ng'ava yadduka mu Dream Studio kyali kitya tubuulire Kinene twali tukola albumu ya Kulika Baby Misa Kine bamuyisa bubi awo kati bwe bamuyisa obubi awo ku studio then Ayina n'angamba muganda wange manyi wano batuyisizza obubi naye tugenda kukola tutya nga saagala kuddamu kuyimba wano kuba vyala waliwo oda nga bakola obulango MTN Airtel zasasula obulango obulango nga zisasula emitwalo miliyoni kumpi ana buli mwezi kati nga baawe etteeka nti oba omuyimbi akola kyo baakola kikasito wakalanga jjo ofuluma bufulumi baakwata Ssemakula ku nkoona ne bamufulumya Ssemakula n'anyiiga kati mu kunoonyereza gye nasanga ne nnoonya ne ngwa ku Dream Studio kati Dream Studio yali teyina bakasitoma by the way nga teyina nnyo bakasitoma naye omusajja oyo Eddie yawe bwe namusanga nambuuzaako biki biki nalina akayimba ka jazz nantume kenkola akakadongo kamu ngamba munange nemubuuza studio yene ekola bulungi nangamba ekola bulungi naye bakasitoma tebajja bajyogerera bubi bagamba simanya ebyuma byalaga bikubalaga nemugaba kale kangende ndeeta abayimbi nzirayo ngamba Misa kinti omanyi wano tuveewo twafunye studio enu jangu blood tugende tukolere eri kati olonze nkukutanga ne Misa kize ndi mu Diamond yali mu Eagles naye nga tukukutawo ati mutwala ku Dream Studio Misa kibwe yalaba ebyuma nga ngamba omanyi sisobola kutandikira kuddira nnyimba zange nze sikyagezesa
oyimba bwange mba njagala nga bugenda kumpa ssente. N'angamba naye ekyo manyi kye tujja okukola kati waaliwo oluyimba, yasalawo oluyimba, oluyimba lw'ekitooko olulwa. Aya base, oluyimba lw'ekitooko olwo abadde batalumanyi bulungi yasobola okubaate nga alukuba. Ye mukulu gubayita Micheal Kinene. Obadde okimanyi nti oluyimba luno lwakitooke, omukyala gubayita Dorine Mutiibwa yali alina okubaate nga aluyimba. Waliwo olutalulwali lw'amaanyi. Mu kusookera ddala oluyimba luno lwakitooke, baali bagenda dduko lya wakasiiwuukira era nga Kinene producer. Olw'embeera nti hajja aluna era yasobola okubaate ng'ateekawo embeera, Kinene n'akita era yasobola okubaate nga bagenda mu Dream Studios. Micheal Kinene n'akola oluyimba lwakitooke. Wulira ggwe emboozi. Twaluwandiika by the way nga lwa Dorine Mutiibwa n'aluyimba nako mu kasiiwuukira. Kati nga nenze mixing yaawo ne wabaawo ebitagenda bulungi. Aluna n'agamba nze naleeta omulamu oluyimba lwange mulumpe biki ne tululeka. Kati Aluna Ssemakula agamba aleeta idea agamba omanyi lwaki tetusookera ku Aluna ono. Ne ntasasulayo ssente wano ne tukolera Aluna oluyimba. Ne tulaba sawundi eno bweyogera era bwetyo bwe twakola. Ne ntula mu Dream Studio ne tutandika okukola oluyimba lw'ekitooke. Abantu beetuumye oluyimba lw'ekitooke naye nga twalukola nze ne Micheal Ssemakula. Kati ku nkomerero ndowooza lwakuba wajjawo obutakkaanya nga Diamond agenze mu Aluna agenze mu Eagles abadde mu Diamond avudde mu Diamond agenze mu Eagles kati projekiti yaabwe naye nga nali ndumaze olwedde kuba ne sample yafuluma. Ne backup ezaali mu Dorine Mutiibwa yazibakingamu. Nga Aluna ffe kyali waffe nga tetulimu ebyo bya Mukama waffe takolagana naye. So kati nakola mu eyo studio. Kati mu studio ye Dream. Bwe twakubba ekitooke neefuna bakasitoma. Awo we nava. Naye nze nga ebya studio era awo nga nze sikyabiriko nnyo. Kati olwo nga nfunye omuyimbi wange gwe nnyina okumanaging. So kati awo ngenda ku kaani. Kati ku kaani abasinga bantegedde lwakuba nti mbadde nawandiikanga ennyimba n'enzikuba n'enzitunda n'enzikuba nawandiikanga ennyimba n'enzikuba bwe bityo. So bantegeerera awo ennyimba ezaalimu ze nawandiika ikolayiza tosala gwa kawala kabalagala omutindo akanamba olwa Rebecca Jingo ziri z'ensosi za Stesha Mayanja. Nawandiikira abayimbi bangi ennyimba basekyewa baani nyingi so kati awo we wampuliriranga ndowooza ennyo. Aya basi ndowooza omulidde. Micheal Kinene nkutegeezezzaako ono gwe bayita complete artist. Asobola okuba ebivuga, asobola okuwandiika n'okuyimba, asobola okuba ate ng'ayimba. Nasobodde okuba ate nga mubuuza ajja atya okumanya omukyala gwe bayita Dorine Mutiibwa. Agambye nti omukulu gwe bayita Katolo Bwama ng'ekibiina kye abaana basobodde okuba ate nga baddukamu basobola okuba ate bamuwa omulimu okuba ate ng'anoonya abayimbi abapya abayinza okuba ate nga badda mu bifo byabali abali badduse nga bavudde mu Diamond nga bagenze mu Eagles abakulu bali. Kati nno Dorine Mutiibwa bwanewe esobola okubaate ng'ajira awo nno n'akwasa kiwedde. Beti Mpologoma bwe bava mu Diamond Production Katolo Bwama yatugaa tunoonya abayimbi era twabanoonyanga mu jam session mu chachi mu mabale abaali bayimbanga olabe ani asobola okuyimba abayimba corporate sub era twafunayo ne tufunayo bye tufunye kati mwabo mwe mwajira n'oyo ne Dorine oyo mweyajira. Kati Dorine ng'ayimba ebintu bye naye ng'embeera ze za njawulo abeera awo si muntu wakubeera kukola biduula ayigira kuba yali akyasoma by the way yali akola kosi ey'obusawo nga tannagimaliriza. Kati yajjanga n'abeerawo olumu n'ajja n'atadda n'agenda n'atadda naye kati bwe yadda Katolo Bwama n'angamba omuyimbi oyo omwana omuwala oyo mukwasizza obeeranga naye ng'omumonitalinga abeere ng'asobola okuyimba aveemu olwo lwa chaachi lw'ayimba kuba ye yali ayimba nnyo ebya chaachi. So bintu bwe namukwata ne tutandikira awo nga muyigiriza abayimba bwe bati ebya bandi babeyimba bwe bati ebyeno oyo kati ebyo biba bya chaachi eddoboozi lya chaachi yali ayimba akaloboozi kati ninnyonyonyo ng'ayimba oli soprano wa waggulu w'omu chaachi. Kati ne mugamba ne mutandika omukyusa ne mugamba ye naye g'omukazi omunene bw'otyo oveeyo ku stage oyimba akaloboozi akoleka naawe. Kati ne ntandika omusanga wansi okumuyigiriza okukka wansi ayimbe nga kka wansi. So bwentyo bwe natandika ne tuggyamu omukwano ne tweyongerayo ne tubeera ba mukwano ogusingawo. Kati ne ntandika ne ngamba omuyimbi wange ayina okulenda ku map. Bwentyo bwe natandika ne ntula wansi era oluyimba lwe nasooka okuwandiika baaluyitanga leka kunjogerera. Era lwe luyimba lwe olwasooka omutunda already yali ayimbye yaawe ennyimbe era nga nze nzikoze mu studio zivumbula zaani
na yewe na umuwa aleka kunjo gerira lwe luimba lwe nasoko kuyia nendu muwa na alu imba nendu kuba mu studio nendu tambu zanga nendu wetambuli zanga ku radio zinga ngenda nega ilira nigundi na yetu yambo tukubileko kano tu yambo tukubileko kano te wanda wasiziro kubatengo gubile tuchi agenda maso na mkulono gubaita Micheal Kinene nga tumaliriza asobodo kubatenga tubuli de kumbira ye na mchala gubaita Dori ni Mutibwa agame tingatani kukumane jingo mchala gubaita Dori ni Mutibwa mchala wampisa tamu disappointing anko wade wado kumuvuma abade muimbi wampisa nyo paka akadekano jivali irandani ayimbe batandise omukyaza kyazaawo kati radio ne gemu emitwala abiri mu etaano ne ngamba ayayaya guno omulimu gugenda kuba gwa amaanyi ebiseera ebyogokuwa emitwala abiri mu etaano ng'oba oyimbye gwe gyoba omanyi aka miliyoni yakoleranga kakadde kati gwoba gwoba wakale ng'ayina n'eŋŋombo one million kati ng'ono nibamu emitwala abiri mu etaano bannange nalaba nga guno omulimu gugenda kukola era n'addayo ne ngamba akampandiika ennyimba endala ne kwempandiika abakazi tulinga ssente awo naawo omulimu ne gweyongera waggulu nendu kuba nengakankoleyo ekidandali awo ne nkola ekidandali ekyo ky'abakazi tulinga ssente omuyimbi n'afuuka wa ttabbu muganda wange naye ng'omuyimbi wampisa nnyo omuyimbi wampisa nnyo tavuma manager we omuyimbi agondera manager we omuyimbi nga mpuliriramu omuyimbi tandisappointing angako wende we natandika omumanaginga so kati byajira awo netukolayo awo n'ekibiina biki ebyo Jungle Production awo nga tuvudde nga amanyi geyongedde ye mukulu oyo nno nga tunyumiza wano nno osobodde okubate nga mubuuza olw'embeera nti aludde n'abasajja abo omuli omwali omukulu babasudde Fred Sebata Livingstone Kasozi kwe kumubuuza embeera eno gye twawulirako Fred Sebata nga bagamba Fred Sebata alogaba Eagles Production mbwe ate tebakozesa microphone za Eagles ate Sebata yagula microphone yeye asobodde okubate nga ntegeeza mbwe yaleeta ekibuuzo eyo yali promota omu yayagala okubate nga abaawula naye nga tewaliwo mboozi nti baali beeroga Micheal Kinene ategeeza nti Eagles ne Fred Sebata sooka owulire omuntu yenna gw'owuliranga ng'ayogera nti simanyi abandoga bakola biki ebyo omanyi omuziki gumwekyangiddeko abantu baba tebamanyi kyakkola bukozi kyekyokka muganda wange buli muntu yenna gw'owuliranga ng'akkiririzamu ebyo simanyi abandoga gundi aloga gundi kakati ekyo ekibozibozi kya Eagles simanyi ayaroga Sebata eroga ababandi beeroga kyava mu bapromota waliwo promota eyali ayagala eyali ndoza yafunamu obutakkaanya ne Sebata kati ate ng'akolagana n'agenda n'atandika okukolagana ne Eagles kakati Eagles yalabanga singe agireka n'egenda neyegatta ne Sebata Sebata ajja gibuulira kuba mwami Sebata oyo muzeeyi wange yali yalinga bw'aba akola shows ezize nga takkiririza mu muntu kukola n'atwala ssente za muyimbi ng'amukola akayagala fair game nti business ebeere fair oba promota olese ssente akakadde nti kazaale ofuna amagoba n'omuyimbi asigale nga tafiiriddwa muyimbi ateekamu ekinene so kati bwe yakiraga nga bapromota bo ng'ate balabamu kirala kitegeera kati bapromota b'ebiseera ebyo bwe Eagles bwe yajja bonna ne baddukira mu Eagles olw'okuba nti Eagles baali bavubuka bato tebannaba kulaba nnyo bakyali excited n'ebintu ebibajjira maaso oli bw'aleeta ssente n'ajja ne ssente omududuli n'abagamba mumpe naku bweziti nga bamuwa buwi Sebata kyataakolanga kuba ye ebintu bye yali abitukoleranga abikolera ku kiraasi so kati promota oyo ye yateekawo ekigambo ekyo nti omusajja oyo temugendanga ne muyimba naye lwe muliyimba naye lwe mujja okkoma okuyimba kakati aba Eagles jukira kati abavubuka abato abaakajja mu kuyimba tebannatuukiriza birooto byabwe wali obasuubira kkolaki ate ng'ono abagambye babadde bamuwulira ng'akola no atera okukola ne muzeeyi Sebata haya basi ndowooza okiwulidde ekibooziboozi bwe kyava omukulu ono Micheal Kinene sobodde okubadde nga tumubuuza ki ekyamujja mu Golden Band kuba oyavira mu Golden Band myezi ng'ebiri ate Golden Band negwa paka akadde kano ekulukuta bukulukusi okuva mu Golden Band nze nali sikivuddemu nti njivuddemu ngenze naye waliwo ebizibuzibu byesijja kwogera ebiteetaaga kale na kwogera kubanga bijja kunkola bubi sometimes saagala kubeera na mu kwegamba kubeera muntu n'agamba nti gwe naawe
we wanyononera obulamu bwoti kyovola banavaawo nga nsirise saayogera kintu kyonna eri mawulire era saanyegane gye buliko wano tewali amanyi lwaki naye nze kyemmanyi music kyekintu ekikulu kuleeta music so kati golden band n'okuvaawo ekyo kyannuma bulumi okubeera nti yavaawo nti kwegamba evaawo okitegeera kuba naavaawo mu march mu may abayimbi abalala ne bavaamu so kyokka ng'ate nze navaamu siina kye njogedde siina gwe njogedde n'amawulire sikoze eki nsirisi ne nvaawo ne ŋŋenda olw'ebizibu byange ebirala so bwetyo bwe nagivaamu siina nze kyamaanyi era kyannuma okubeera nti tekyaliwo era kinnuma kubanga golden band nali nze omu ku bantu abaali balwana ennyo ebeere y'amaanyi okusinga bwe tukirowooza kuba nze musicaly nze music mmulina okuva mu musaayi ate mba njagala nayagalanga nnyo golden band ekole ekintu ng'ewa abantu quality okusinga ku egos nga bwe yali kuba egos nagendo gijjamu nagijjamu 2009 naye nasanga ebiseera ebyo music yakubwa nga si yatuukana n'omutindo gw'abayimbi nenkikyusa nenkitereeza kati nayagala nkikole ne mu golden band andi mu golden band yawo era baali awo baawukanye ne lutaayawe mu kwawukana ne lutaaya nze nasigala njogera ne lutaaya nze siri muntu ayingira mu mpalana z'abantu aa bali beesanga sinnabalaba simanje bali bansinga obukulu kati lwaki mba nyingira mu ntalo zaabwe so nze nasigala nsobola n'okubuulira kino nti oluyimba propateya oli propateya yange nali nduwandiise nga lwa Geoffrey Lutaaya nga bwe ŋŋenda odduguza ne ndutwalira omusajja twalina we tusambira eyo akapiira waggulu eyo ku meesi Geoffrey Lutaaya ne ndumuteeramu zaali ennyimba bbiri oli propate n'olulala baluyitaani lisiiti bwe yawulira propate n'aŋŋamba luno lulungi nnyo luno lulungi nnyo ne mugamba lw'otwala lwotwala nti ogenda okutwala nga nduwandiisa ddumu wabuwi just ayimbeyo ku luyimba lwange kuba yali mukwano gwange kakati n'aŋŋamba sigenda ddutwala olwo luyimba engeri gye waluyimbye lugenda kukolera lulange bwe ndutwala bw'oba olina ekirowoozo ky'okulutunda lumpe naye bw'obanga owulire oyagala kubeera muntu w'amaanyi kufuna ku ssente za kuyimba olwo lwe luyimba lw'olina okulanga kati luyimba lulungi gwe lulanga ojja kulaba kye nkugamba n'aŋŋama oluyimba lulungi nange ndwagala njagala nduyimbe naye bwe nduyimba nkufiiriza aya basi ndowooza owulidde Micheal Kinene ng'atubuulira emboozi ye n'abayimbi ab'enjawulo ba Eagles Production omukulu Geoffrey Lutaaya Mr. Ssemakula bonna basobodde okuba ate ng'atambuliramu akutegeezezzaako okuva myaka gyadda yonna asobodde okuba ate ng'ayitako mu ba super singers ayingidde bapojo bukafeero hamani basudde n'ayingira buli mutendera gonna ogwa music gw'omanyi asobodde okuba ate ng'akukubira ku studio ez'enjawulo zonna azikubiddeko akutegeeza okuva mu kasiiwuukira yaliko mu Dream Studios mu Kan yasobola okuba ate ng'akubirako akadde kano ali eyo London gy'asobodde okuba ate ng'awangalira akadde kano atubuulidde nti endongo ye yonna gy'ayagala okuba ate ng'atambuza agenda fulumiza ndongo nnungi yokka era akadekana ayina management emukwasaganya eriyo mu London budde bonna balina kye baleeta njagala music ayogere tuyimbe gwe baagala bamwagale gwe batayagadde bamuleke abantu bategeera bawuliriza bategeera bawuliriza abantu bategeera amanya nti ono eyawe mudde kino yayimbye kunoonya ssente ono yayimbye kino yayimbye kuyimbira abantu bw'onaakula ne balukuteeramu akana ne kakubuuza jjajja wali otegeeza kyawo munaye nga tolina kyakubannyonnyola so kati nze ndi muntu kuba background yange ey'okuyimba yali y'abantu abayimbira abantu ennyimba ez'amakulu eziwulirira n'onnyonnyola emuntu oba muyimbira mukwano naye muyimbira ebigambo nga byamakulu ng'olina ky'ogamba so sikuba kidongo n'oyogereramu by'oyogereddemu ebitakwatagana n'ovaawo n'ogakoze oluyimba so nze kati nze nzikiririzamu ekyo so kati okuvaawo kwange okuva mu Uganda ekyannyamba nafunye ne management empya kati nze njagala omuziki gwogere omuziki gwe gwogera ebisigadde ebyo ani yanyiizaani kyekyabaawo wavaawo bizibu ki bye wafuna mu Uganda ebyo tetubiddamu tugende ku muziki abantu bawulirize abanike esenkyayo rediyo abawuliriza bonna bagamba omusajja yajja munamasaka yajja aya basi Micheal Kinene omuwulidde y'emboozi yono bwe sobodde okuba ate ng'etambula akadde kanayambibwako omukulu bamuyita ambasada okuba ate ng'atambuza endongo yempolampola agamba atya esebo esebo omusajja wa Micheal Kinene w'amaanyi okubanga mu myaka 15 yali asobola okufuna kita
gatambula na yola chiba ito kubeda nga kakali duwala za denga na waka manyo mlimo kuoko na nakupa kula hivwa kola esebo aote kula wala nazi mhm kula kakaima kakuli na kuwabiri lao uwebali kuuliriza mhm ok uwebali kubatengo uuliriza izi mani talent zizi na ya gamenti Maiko Kinene watabu nyo agamba te salongo muyonga agambi enti salo au mkulu Kinene mbadesi mumanyi wade mbadesi manyi nti hivyo naya sumulo kubatenga abikola abako levyenja ulubava masakando uzo uli dazali waka hili kitino obado chimanyi sebu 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 agamba tia sebu neti wake badeti ino soko mbuli le selu ganda sebu mateka mateka jaja wiza agamba tia yes sebo amba ni nze kenfunyemu aha kutetema kama musubi mm mude bonto bonna omwana obamuzala ino kuavula mm nakuba ko nokutambula okay akate no ebirozo ya Maiko Kinene wata kuendi okay wata nitibe ona ono kwa dango vere nsonga yes sebo nenga mbusati ya vahwa nenga wana matakumaha musubi ya bani kwebole natufu mburi ya bitone okay webole kubatengo wakuzala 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 mm bali kubya busoka abategera waka fuka tutiyoni webale kuuliriza agamba tia salongo fitizo agambye ndi Maiko Kinene musajja watabunyo webale kubatengo uuliriza fitizo mutukuvu ngombu zeko naye sebo abani ke agamba tia zotuwe ndese Maiko Kinene uyo mtoki ni shato mm mwenye muyugana mwenye kwa mafati mm muyugana yunna eh ulichungu chila masako wala pili pungi ya nuka ya wali nika matakala ya mbeba nuneku uko esevu wewele kuuliriza aya basi esevu wewele kuwa tengo tumbude sebo habanike agambatia wewele kuuliriza yesevu ilosu ni ya pike kawati brandi ngari omusajja uyo omusajja muulide mm elomu tuwa kuulia nyevudewe esevu Weta la kusiri kabusiri, wati walabanga basute wala, na waina sete na iku mega wafude wala. Eee. Lomu kimudu kwa uja wata anikije paka jako mye. Sebo. Kumera analisi ito mulonji. Webale kubatengo uliriza Seruganda, buka gambi sebo. Seruganda. Abali. Agamba atia sebo. Ugamba atia abali ke. Ono mutiaba. Waiko muulite. Sebo. Waka baba antikati abali. Sebo. Media. Anti umusaji alidanda ni mkutu usizako kati. Kati sasa jebaba waka ye na asa ni damu umbula. Yani bonaba prisena ba maredi yo bonaba vera kuko. Ateba veko badde wabana akola wako yene ina lisachi. Nungu ni kodinga bali kodinga. Shima nyawa wako natitiri bali kodinze. Bali kodinze dagwe tiuni ngoba ulide. Nena tuli machi indieno ku ama ni nabana basoma. Baso meradala. Alali alali Maiko Uwe bale kuuliriza muti yama Shafiki sebo habani agamba atia wabani tuwelezi ye boss habani tegera kwe chuli mm onosari ito nikyo mwano wikakimu kusendi ila rekamera chotera sebo yunga Maiko Kinene wa manyi nyo omuulide imuulide dala kwa kuzala wame masaka wajamala wa chirizi